Awolwa tuka. Mwona anga kagelu kengendo kunyo mizo lwa lero. Kakubulia. Elinya bangereza. Obo mungereza. Liavawa. Kakati. Edenyo kumulembe kwa Ssekabaka Muteesa oluberyeberye. Abazungu bajjanga ne bakyala. Bajjanga okufuna ebyamaguzi we batyo. Kuvadda bazungu bali betanira nnyo Afrika. Munnange n'ebiseera ebyo nga baali basoma oluzungu baali batono. Nga amanyi oluzungu kwegamba era bamanyi mu bibale. Ssekabaka Muteesa yalina abakozi be abamubeeranga ku lusegera awo abaali bamuvunulira abazungu bye baali boogeranga. Naye kyatuuka ekiseera nga n'oluzungu nawo lungi era Kabaka n'ebintu kwegamba yamala n'abikoowa. N'agamba naye bano Abangereza Obungereza. Abangereza Obungereza bavaawa Abangereza kuba baali bamukoleranga obubonero ategeere bibagezaako okumugamba kwe kugamba naye bano Abangereza Obungereza bavaawa. Munnanga abantu abaali awo ne bagamba Bangereza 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 erinnya we lyaviira nti abo Bangereza nanga munnange nga nkulabira.